Nebo bango somoka mayengo Nebo bango somoka muliro Chimanye Waliwo lunaku wali kufira yo Wenda kweri duka Era binje biri kwekata Mala msisa nyabe mkwano Wengere kuna kula forundi ya kolu lala Mazima galanga chirungi Okufune dembe Nesanyo elikuwa mukusonyiwa Nasome byawandikibwa ku mulyo ogwayita Yesu ng'atugamba okuyingira mu kusaba nti tugenda mu kusaba tugambe tusonyiwa ebyonno byaffe nga naffe bwe tusonyiwa. Osonyiwa bw'oba ne tusonyiwa ogenda kuyiga okusonyiwa kubanga Katonda asonyiwa ate gugwe weetaaga okusonyiwa okuva eri Katonda. Bayibuli etugamba nti olw'ekisa kya Katonda n'okusasira kwa Katonda twasonyiwa. Mukama ayagala ekisa ekyo Eja Katonda, ekisonyiwa, n'okusasira kw'okusonyiwa bifuge mu bulamu bwaffe. Okusaba kwaffe kulyoke kubeere kulungi nnyo eri Katonda. Kubanga Yesu yakigerageranya ebyandiko bye twasoma mukyabijjukira Matayo 6, olunyo 12, olunyo 14, olunyo 15. Yesu yali nga akozesa ebigambo bino ng'atugamba nti bwe tusonyiwa abantu ebyonno byabwe ne kitaffe ali mu ggulu agenda kusonyiwa ebyonoono. Byaffe okusasira kwa Katonda okutusonyiwa kwe kusasira kwayaga tubire nakwo eri abo abatusobya naye emirundi mingi ffe bwe tumala okufuna okusasira okuba eri Katonda ate tuddamu era ne tumwonoona emirundi mingi manyi nti mu bulamu bwo wakenenyeza Katonda emirundi togimanyi bungi nga kitegeeza buli kaseera onoonya akusonyiwe naye Ekyo ndo mukama kyakusuubira. Tinewandibadde omuntu oyo yakwonoona. N'akwonoona. Takwonoonanga nnyo okutuuka butasonyiibwa. Nga naawe bw'otoyonoonanga nnyo Katonda okutuuka okugenda gy'ali n'agamba sigenda kusonyiwa. Kantiddemu omuntu oyo takwonoonanga nnyo kuweebwa mukisa gwa butamusonyiwa. Kubanga naawe toyonoonanga nnyo Katonda. Katonda kutuuka kugamba ndi sigenda kusonyiwa. N'olwekyo ntegeeza kinti emirundi gyonna buli lwe tumala okwonoona tuddayo eri Katonda ne tumugamba Mukama ansaasira ate luli nafumye buvumi naye ate leero nyiize bunyiizi ate Mukama luli nanyiiga bunyiizi naye leero nzibye naye ate Mukama leero luli nabba bubbi leero nnwanyi Mukama n'akusonyiwa kati atugamba naffe tuyiga okusonyiwa bannaffe tosawo tobaako na muntu yenna gw'ogamba nti toli musonyiwa era ko bw'obanga mpuliriza ng'olina omuntu gw'agamba siri musonyiwa gwe nyiza okwogera ebigambo nga sitidde nti gwe geyene ekulinze kubanga Katonda naye tagenda kusonyiwa bibi byo nga bw'oyagala munnaasuulibwe mu kulemererwa oba mu kuzikirira naawe ekibi kye ky'obutasonyiwa kijja kusuulayo naye Mukama tayagala ogende mu kuzikirira y'ensonga kisoma ebigambo bino mu bbaluwa ya Yokaana bbaluwa ya Yokaana esooka essuula esooka olunyo lw'omwenda lugamba nti bwe twatula ebibi byaffe Mukama wa mazima era omutuukirivu okutusonyiwa ebibi byaffe n'okutunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu wulira nti buli lw'ogenda mu maaso ga Mukama n'oyatula n'omugamba Mukama nsonyiwa nyonoonye maaso go ebayibuli egambye nti wa mazima ate mutuukirivu okutusonyiwa ebibi byaffe ekyo naffe Mukama kyatubanja eri bantu bannaffe nti naffe tubeere ba mazima tubeere abasaayi omwoyo era abajjudde ekisa n'okusaasira nga Mukama bw'atuwa ekisa kino n'okusaasira tusonyiwe bonna abatwonoona bwe tulekeraawo okusonyiwa abalala Mukama agenda kulekeraawo okutusonyiwa wandyagadde Katonda alekeraawo okusonyiwa nedda sirowooza nti wandikyagadde naye bw'olekeraawo okusonyiwa abalala Matayo 6 olunyo 14 Pako 15 kanziddemu nga mmaliriza mbadde nzijja nzisoma nga nyweza ekigambo kino nti kubanga bwe mutasonyiwe ng'abantu ebyonono byabwe kitammwe ali mu ggulu taabasonyiwenga nammwe naye bwe munaasonyiwanga abantu ebyonono byabwe ne kitammwe anaasonyiwanga ebyonono byammwe bw'osonyiwa taata waffe agenda kusonyiwa nkusaba buli yenna nga tetuneeyongerayo eyakusobya genda omusonyiwe Mukubira akasimu omugambe nkusonyiye munnange Katonda agenda kusonyiwa oba oliawo nawe olina be wasobya nabo weetaaga bakusonyiwe bw'onoosonyiwa bajja kusonyiwa olwo lujegere nti gy'okoma okusonyiwa gy'okoma okusonyiyibwa
nekatonda jako mukusonyiwa mukama kwenye omukisa muli obuddako nyenda kuba nsome ekyawandiikibwa ekirala ekijjo tuyamba okumanya lwaki tugwanidde okusonyiwa oba lwaki bwetutasonyiwe tetugenda kusonyiwa mukama kwenye omukisa erinnya lya mukama lyebazibwe bye. Nebo bango somo kamuliro chimanye wali woluna kumwali kufira yo wenda kweli.